Yesu yeebazibwe. Nkomyewo nate bannaaye ku nsonga y'okwebaka, ensonga y'otulo. Mukama ali siriyasi. Buli wazuukusa abantu wabeerawo disaster, wabeerawo ekintu ekijja ekigenda okuba. Amiina. Ekintu ekisinga obubi bannaaye Mukama okkusanga nga weebase. Mukama waffe n'akuleka. Bannange ekigenda kuba kya buswavu. Olyekwasa ki? Nze sirina kye nnyinza kwekwasa. Sirina kye nnyinza kwekwasa, kye nnyinza kugamba Mukama kino tokimpadde, kino sikitegedde. Byentegedde bimmala. Byentegedde bimmala bannange. Mukama yeebazibwe. Tugenda kukaabirira Mukama, tugenda kukoowoola Katonda, tumukoowoola atuzuukuse. Nkubuulidde nze nkulaze levo z'okwebaka. Oyinza okuba nga gwe tokimanyi nakimanya nti weebase, waliwo area gye weebase, naye Katonda waffe asobola otukebera. Katonda waffe asobola okukebera ng'okyalina obudde. Ensonga lwaki Katonda akulekawo n'obeera ng'okyali mulamu, aba akuwaddeyo kyansi endala okulongoosa. Amiina. Aba atuwaddeyo kyansi bannange. Golokoka, saba tunoonye Mukama, tukoole Katonda. Nje nkimanyi Katonda waffe alina ekisa. Amiina. Kitaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukwebaza. Tukwebaza olw'obulungi bwo n'ekisa kyo gye tuli Mukama. Tukusinza gwe Katonda alina amaanyi n'obuyinza. Alina obuyinza ku bintu byonna. Alina obuyinza ku bantu bonna. Alina obuyinza ku kkanisa Mukama. Tuzze mu maaso go. Gwe kennyini otugambye n'otulaga n'otujjukiza nti mulimu tulo mwebase. Ngenda kubasanga nga mwebase. Ngenda kubasanga nga mwebase. Ogamba mu Kubikkuliro essula y'okusatu nti kwata nyweza ekyo ky'okyasigazzaawo. In fact mu Kubikkulirwa Mukama waffe togawa oba oyogera ku kkanisa eno eya Saadi. Obagamba nti temwebase bwebase naye muli baffe, ebweru batulaba. Mukama, abantu abali ebweru batulaba nti tuli b'amaanyi, nti tuli b'amafuta, nti tukumanyi. Naye nga munda zaffe twebase. Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Ekituufu kiri nti tewali n'omu ku ffe asobola kwezuukusa. Gwe wekka asobola otuzuukusa nga bwe eddoboozi bwe lizze, ng'effirimbi yo weevuze Mukama. Twagala okuvaayo gye tubadde tulongoose. Twagala kutuukirira mu ggwe Mukama. Twagala kuyingira bulamu butaggwaawo. Mukama wange Taata, twenenya obutali butuukirivu bwaffe, neenenya obutali butuukirivu bwange Mukama. Nkwegayirira onsaasire. Ayi Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, oyogedde n'ogamba nti bangi bagenda kubeera mu bintu bya kweraliikirira, bagenda kubeera mu kweraliikirira emitawaana gy'ensi. Ensi eno Mukama erina engeri gyetukubamu ne tulemererwa, emitawaana ne gitulumba, sayidi zonna ne gitufunza ne twerabira. Mukama Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, ne tutamiira obuluvu Mukama wange. Bw'otuwadde omukisa ne tuzimba amayumba, ne tufuna emirimu, ne tusoma, ne tufuluma, ne tutambula amawanga, ne tubeera bulungi. Bwe watuggyayo eri yonna ne twerabira, byatusangukamu amasavu gaatukugira, amasavu gaakwata mu mitima gyaffe tetukyakuwulira. Tulina disconnection eyo eri mu mitima gyaffe Mukama, naye tukomyewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkomyewo ku lwange Mukama ne ku lw'ennyumba yange. Nkwegayirira Mukama nga otusaasire. Kabaka sonyiwa Mukama, sonyiwa. Oyogera n'ogamba mu Isaaya nti mujje tuteese fembi. Newankubadde ng'ebibi byammwe bitwakadde nga bbendera emmyufu, ngenda kubafuula beerunga omuzira. Ngenda kubafuula beerunga ebyoya by'endiga. Mukama nkwegayirira ku lwa ssaddaaka y'omusaayi gwa Yesu. Oyogera n'ogamba Mukama mu Bebbulaniya nti essaddaaka ya Mukama waffe Yesu yeeyoka etuukiridde, esobola okutunaaza n'otutukuliza ddala Mukama wange n'otusaaniza. Tewali n'omu ku ffe ayisobola kuyitawo nga tomuyambye. Enva nkwegayirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nyimusa omutima gwange gy'oli. Mukama wange nkukaabirira nga nkukoowoola ku lw'ekisa kyo n'okusaasira kwo. Mukama wange Taata saasira. Mukama wange Taata naaza obutali butuukirivu bwange obutudde mu ndowooza yange, ebyo ebindeetera Mukama wange okwebaka, ebyo ebindeetera otulo Mukama. Ompadde omukisa mu areas nnyingi Mukama wange, n'ebintwalira obudde. Oluusi ssente zennyini z'ompadde zenteekako amaaso Mukama wange Taata, nenywa n'entamirukuka ebintu by'ensi Mukama. Nkwegayirira onziggyeyo Mukama. Nkwegayirira onsaasire Mukama wange. Nkwegayirira onaaze n'omusaayi gwo.
nkwegayiridde ontukuze Mukama. Nkukoola gwe Katonda alina obulamu bwange mu mukono gwo. Nkukoola gwe Katonda alina amaanyi n'obuyinza. Nkukoola gwe Katonda omwesigwa. Nkukoola Mukama wange Taata gwasobola byonna. Ekisa kyo kakinnoonye, ekisa kyo kakinziggyeyo, ekisa kyo kakinkomyewo, ekisa kyo kakimpalule, ekisa kyo Mukama wange Taata. Nkusaba ekisa ekipya Mukama wange kikomyewo, kinkomyewo Mukama wange Taata. Mu linnya lya ogutayimpa wadde Mukama, ng'olwo omukono gwa Katonda, ng'olwo ekisa kya Katonda, leka kinziggyeyo Mukama wange gyonna gye mbadde neebakidde. Mukama wange nkwegayirira, si ku lwange nzekka n'ennyumba yange, naye ne ku lwa baganda bange bonna Mukama abali mu nsi ya Uganda Mukama, eri Mukama wange Taata baganda bange abagenzi abali mu mawanga ag'enjawulo. Nkusaba Mukama wange Taata ozuukuse ekkanisa yo, kubanga ogambye bwe tutaazuukuke ogenda kukomawo nga tetutegedde. Abagole bali abawala 10 Mukama, waliwo abawala abaali abasirusiru tebaamanya biro, ettala ne zizikira, ettala ne zizimeera, omugole n'alwayo ne bafuna otulo ne beebaka. Mukama wange Taata, omugole we yajja nga tebeegulira bbanga, nga Pawulo bw'ayogedde nti twegulirenga ebbanga, twegulirenga akaseera, tutambule nga twegendereza, kubanga zino ennaku mbi. Mukama nkwegayirira onnyambe. Nsaba ekisa ekipya ku lwange ne ku lw'abaganda bange. Nkwegayirira gwe Katonda alina ekisa n'okusaasira. Nkukaabirira gw'alina obulamu bwaffe mu mukono gwo. Mukama wange nkusaba olw'ekisa kyo Mukama, otusaasire Mukama wange Taata, otuzuukuse Mukama, tuzuukuse otuggyeyo, nzuukusa Mukama wange Taata okuva mu tulo otw'omwoyo twembaddemu. Mukama saanula amasavu agali ku mutima gwange, agali ku mutima gwange, osaanuusa amasavu agatudde mu mmeeme yange mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Saanuusa amasavu Mukama, oyogedde n'ogamba mu kitabo Mukama wange Taata, Musa yagambye Mukama wange Taata mu kitabo eky'amateeka essula ey'omunaana Mukama wange Taata, Musa ng'abagamba nti bwe munaatuuka mu nsi ensuubize, bwe munaatuuka mu nsi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki, ne muzimba amayumba ng'ebisolo byammwe byaze, nga ffeeza zammwe zaaze, mwekuume nga temwerabira Mukama Katonda wammwe. Laba Mukama wange ekkanisa ogiwadde omukisa. Mukama ddala otuviiriddeyo, baali batuvuma Mukama, tewakyali batunyooma. Mukama wange Taata naffe tuyimirira ne twogera ne batuwulira, kubanga tulina erinnya ly'emabega waffe, kubanga gwe Katonda waffe otufudde omumuli mu nsi. Naye laba twebase, emyoyo gyaffe gyebase, emibiri gyaffe Mukama wange newankubadde girabika ng'emiramu, Mukama wange oyogedde mu kitabo ky'okubikkulirwa ng'ogamba ekkanisa ya Saadi nti bweru babalaba nti mutunula, naye munda zammwe mwafa, n'ogamba muzuukuke. Mukama zuukusa ekkanisa yo. Omwoyo omutukuvu gwe tulina Mukama, we twalokoka twaleka ebyensi, twava ku byensi Mukama, obulamu bwange nabukuwa, sikyalina kyange. Bw'otantaasa Mukama wange sirina bulokozi, bw'otanyamba sirina bulokozi, bw'otansaasira sirina bulokozi. Ddala Mukama wange Taata, ogenda kusala omusango, olunaku olw'omusango lutuuse. Oyogedde emirundi mingi nange ng'oyita ne mbaweereza abalala ng'ogamba nti obudde buweddeyo. Kanisa zuukuka, kanisa longooka, kanisa tamiirukuka. Mukama sindika ekisa ekinaatutamiirukusa, sindika ekisa ekinaatuggyayo, sindika ekisa ekinaatunyeenya. Waliwo abeebase nga beebaka nnyo nga balinga bafunga bw'oyogera Mukama, naye ekisa kyo kiweereze. Weereza ekisa kyo Mukama wange, weereza ekisa kyo Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo abakyayimiridde ng'era babongoota, nga tulabika ng'abayimiridde, nga tulabika ng'abatunula, naye nga tubongoota ddala, nga tunyeenya bugere Mukama, nga twebuzaabuza, naye nga munda zaffe twebaka, nga munda zaffe twakala, ettabaaza ezaffe Mukama amafuta nga gaakala, newankubadde nga tukyalimu akaaka, abamu nga tukyalimu olubuguumirize, nga batusemberera balowooza tubuguma olw'ensonga twayakako ekyoto kyonna Mukama wange Taata, naye nga kyakala. Mukama nkwegayirira, Mukama wange leeta omuliro. Waliwo omuliro oguva ku Namulondo yo,
waliwo omuliro ogutazikira oguli mu yeekaalu y'ey'omu ggulu nga we biri mu ggulu Mukama ngereka bikolebwe mu bulamu bwange nkusaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu onkume bujja Mukama waliwo omuliro ogwo gwe wasuubiza Yokaana omubatiza ayogera n'agamba ti mmwe mbabatiza n'amazzi naye agenda kubabatiza n'amazzi agenda kubabatiza n'omwoyo omutukuvu Mukama nkwegayirira omuliro ogwo Mukama nge gukume munda mu nze omuliro ogwo gukume mu mitima gyaffe Mukama kuma omuliro ogwo mu mitima gy'abaganda bange kuma omuliro ogwo mu mitima gy'abannyinaze mu linnya lya Mukama waffe Yesu nkwegayirira gwe Katonda alina ekisa n'okusasira nsaba Mukama ng'omuliro ogwo guyingireko mu lulimi lwange Mukama ntandika okwogera nga bw'oyagala omuliro ogwo guyite mu birowoozo byange ndowooze nga bw'oyagala ndowooze omuliro ogwo guyiteko Mukama nge mu mutima gwange nfumiitirize nga bw'oyagala nfumiitirize Mukama nge taata kabaka omuliro gwokye Mukama amagumba gange gwokye Mukama ogwo gwokye ebigendererwa ogwo gukebera ebigendererwa ogwo gujjawo ebisasiro Mukama nyamba Mukama nge neegulira ebbanga nga nkyalina Omukama nge chance ey'omukubeera mu mubiri kubanga we naatuuka mu maaso go siribeera na chance ndala Mukama bwe ndituuka mu maaso go siribeera na chance ndala yeewolereza siribeera na chance ndala erongooka nongoosa Mukama nge taata mu kiseera kino nongoosa nga nkyali mu mubiri mpa akaseera Mukama nge neegulira ebbanga nzijjukizanga bulijjo okumanya nti obudde bwange buweddeyo Mukama wange Dawudi agamba nti Mukama nyamba manye ennaku zange bwe ziri entono nsobola okutambula nga neegendereza Pawulo awooniza amakanisa ag'enjawulo Mukama ng'abagamba nti mutambule nga mwegendereza mutambule kubanga obudde bugenda kukya mwambale amaanyi mwambale obutuukirivu kubanga obudde buweddeyo mutamiirukuke kubanga obudde buweddeyo obudde bugenda kukya Mukama wange nkusaba ekisa ekyo kye wasiba abaatusooka nsaba ekisa kyo Mukama ekyo kye wasiba Mukama abaatusooka oba abansooka baayiiza oba abansooka Mukama wabasobozesa oba omwoyo wa Mukama watambula nabo oba Mukama nge taata wabawanirira mu mulembe gwabwe nange Mukama nge nzize mu maaso go nzize neeyaze mu maaso go Mukama sirinayo kirala kyonna kye nsigaza Mukama nkwegayirira onsasire nkwegayirira ondabye ekisa mu maaso go nkwegayirira onsobozese Mukama nkwegayirira ontuukirize Mukama kebera ebigendererwa byange mundamuze oba waliwo ekitasaanidde Mukama kijjeemu nongoosa ku lw'ekisa kyo nyamba nkole ku butuukirivu bwange n'okutya n'okukankana bw'otyo bw'oyogera mu kigambo kyo Mukama wange ogamba nti tutambule ng'abalina amagezi kubanga tuli mu nnaku mbi tutambule ng'abalina amagezi kubanga tewakyali budde oyogera n'ogamba nti abamu ku ffe twebase abamu ku ffe tunyogoga tetunyogoga twokya tulimu ekibuguumirize n'ogamba nti bwe tuteetereze ogenda kutuwanda mu kamwako Mukama nkwegayirira ku lwange ne ku lwa famire yange ne ku lw'abaana bange ne ku lw'abaganda bange Mukama ne ku lw'abannyinaze Mukama wange nkusaba otusaasire Mukama tuweeyo chance endala ekola tuweeyo chance endala etuukirira omwoyo wa Mukama nnyambaako omwoyo wa Mukama nnyambaako nkwegayirira omwoyo omutukuvu nkwegayirira gwe omusomesa wange nkwegayirira gwe agenda okunjooyoota oyogera n'ogamba nti ogenda kunjooyoota emirundi mingi oz'okunnona nga seeteeseteese nkukowoola Katonda wange onsaasire nkukowoola Katonda wange onsaasire nze nnema okujjukiza abaala nze nsigalire nze nnema okuyamba abaala okutuuka nze nsigalire nze nnema okusomooza abaala nze nsigalire Mukama wange ekisa nneetaaga kya mirundi ebiri Bayibuli egamba Mukama nge taata oyogera n'ogamba ng'oyita mu Pawulo Mukama ti mwabasomesa ekigambo mugenda kukiwembalirira mwe mugenda kubagenda bajajinga ina strict form Mukama taata nkwegayirira nkusaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu ku lw'ekisa kyo n'okusaasira kwo onyambe ntuukirire onyambe ntuuke wali awawakanirwa onyambe ntuuke Mukama nga sirina kyakunenyezebwa nongoosa ntuukirira Mukama wange nema okutuuka ku ntebe y'ekisa Mukama nema okutuuka ku ntebe y'omusango nga nina ekimbulako nga bampima siwera oyogera mu kitabo kya Danyeri
abiri nti ennaku zo zipimiddwa emirimu gyo gipimiddwa naye tegiwera eggulu kye liva lisazeewo okukugoba Mukama tongoba mu maaso go mpaayo omukisa Mukama wange taata kubanga nduubirira buli obulamu obutagwawo nduubirira buli obulamu obutagwawo ebyensi nabireka obulamu bwange ne mbuziika mugwe taata nkukoowola onsaasire nneme okufubira obwereere nneme okukolera obwereere kubanga ekiseera kigenda kutuuka ebigendererwa byange byonna bigenda kuyisibwa mu muliro ebigendererwa byange bigenda kuyisibwa mu muliro ebyo ebitasaanidde bigenda kusaanuuka ebitasaanidde bigenda kwokebwa Mukama wange nja kuba ntawaanidde obwereere nkwegayirira neeterese neekeberera neeterereza Mukama ekisa ekituukirira ompe ekisa ekirongooka ompe ekisa ekirongooka ntuuke wali awawakanirwa waliwo engule gye ntunuulidde waliwo engule gye ngoba waliwo engule ensuza nga ntunula waliwo engule Mukama wange gye nduubirira kyekinsomesa Bayibuli kyekinkozesa nensaba nensiiba nentakabana mu mwoyo nenkaaba nensinda Mukama nembanga omuloge nembeera ng'omusirusiru Mukama nasalawo nsiruwale ku lulwo Mukama saasira Mukama wange nneme okutawaanira obwereere saasira Katonda wange nneme okufubira obwereere okukola kwange kuleme okubeera okw'obwereere Mukama nsabira nzekka naye ne baganda bange buli awaddeyo obulamu bwe Mukama wange taata tomugoba oyogera n'ogamba bwe tunaakomawo naawe onootukomyawo tuzuukuse Mukama mutulo tuzuukuse mutulo Mukama gulawo amatu gaffe tukuwulire nate envumbo ebadde ekutte mu matu gaffe gigyemu omwoyo wa Mukama gulawo amaaso gaffe obukookolo Setaani bw'abadde atutaddeko y'ensonga lwaki ensi ebadde etusekerera ensonga lwaki Mukama wange taata ensi ebadde etandise n'otutegeerera so nga ffe tulina okubeera ekitangaala ky'ensi wowe zitusanze ffe Mukama we tutaazuukuke kubanga Mukama wange tugenda kutawaanira bwereere tugenda kubonerezebwa n'ababi Yesu nsaasira nkwegayirira Yesu nviirayo nzibulirewo eggulu ompeereza amaanyi onyambe nga nziruka olugendo luno nyamba ndudduke n'obwesigwa ebigendererwa byange ebikebere okutakabana kwange kuleme okubeera okw'obwereere nkwegayirira Katonda wange ontuusa awawakanirwa waliwo wengoba waliwo ekifo wenjagala okutuuka waliwo ekifuba kya Ibulayimu wenjagala okuwummulira nga Lazaalo yansooka Mukama wange nkwegayirira ontuuse saagala kutuuka butuusi nzekka naye nsabira ne baganda bange nsabira ne bannyinaze Mukama nsabira ennyumba yange Mukama wange tuwalule omwoyo wa Mukama tutuukirize ebigere byange biba biwabye bikomyewo wemba mpabye ebirowoozo byange ekume ntayiza tondeka kubula ntayiza tondeka kuseerera ntayiza Mukama onyweze kwegayirira Katonda wange wangamba bwe nnaakukoowola onompitaba wangamba bwe nnaakukaabira onompitaba abanzize mu maaso go Yesu bw'obali ogenda ku musaalaba okufa abakazi bakukaabira ne bagamba ng'olabye ne bakusaasira n'obagamba mmwe temukaabira nze mwekaabire mmwe mwekka n'abaana bammwe oba kibadde ku muti guno omubisi ate mu omukalu otegeeza nti ate ffe tulina kufuba nnyo otegeeza nti ate ffe omulembe gwaffe gugenda kuba muzibu nnyo Pawulo kyava agamba nti mu mulembe guno omubi mutambulenga mutunula mutamiirukuke zuukusa ekkanisa yo nkwegayirira zuukusa abaana b'abakazi n'abasajja ababadde beebase zuukusa abakulembeze baffe zuukusa abaana baffe Mukama zuukusa Mukama ng'abayimbi zuukusa abaweereza ab'Omukama zuukusa abakozi bonna Mukama nge taata abakola mu bitongole eby'enjawulo Yesu nkwegayirira otuzuukuse Yesu zuukusa ekkanisa yo nkwegayirira omwoyo wa Mukama totuleka kwebaka nkimanyi omulabe waffe
waffe yafunamu nga twebase. Tugolokose tuyimirire, tugolokose tuyimirire, tugolokose tutambule, tugolokose tuyimirire, tugolokose tulwane mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda nge tetukyalinayo mulala, mu nsi tetukyalinayo mulala, ebyaffe twabitunda twabikuwa, obulamu bwaffe twabuziika mu ggwe, tutunuulidde ggwe ensulo y'obulamu. Oyogera n'ogamba mu Bakolosayi nti amaaso gaffe tugatunuulize waggulu, Kristo gy'atudde, kubanga ffe twafa n'obulamu bwaffe bwakwekebwa wamu ne Kristo mu Katonda. Mukama wange Taata, amaaso ku ggulu, amaaso ku ngule, Mukama tuzuukuse, tuddemu tutunule buto, tuddemu tuluubirire bipya, tuluubirire ebyo byagala tuluubirire, tuddeyo mu makubo g'otwagalamu, tuluubirire Mukama nge Taata. Nkwegayirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu, ozuukuse ekkanisa y'Omukama yonna gye bali. Nkusaba Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, otuzuukuse Mukama, nzuukusa mu ebyo byonna bye mbadde nafuyemu, mu kusaba onzuukuse, mu kusoma ekigambo kyo onzuukuse, mu kukola Mukama ebikolwa eby'ekisa onzuukuse, Mukama wange Taata mu biruubirirwa byange, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kebeera ebigendererwa byange, pima ebigendererwa byange, Mukama wange Taata, abalimi mu byalo ne mu bibuga Mukama nga tannatwala bintu mu katale, asooka n'apima omuwendo, n'amanya ssente ze yeetaaga, n'amanya ekipimo ssente ze bagenda okumuwa nga tannatwala mu katale. Mukama wange Taata, nnyamba, ebigendererwa byange bipime nga sinnatuuka ku ntebe ya musango, bipime ng'olunaku terunnagenda, bipime ng'obudde tebunnakya, bipime neegulira ebbanga ntereze. Nkwegayirira Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, nyamba mbipime, nyamba ntereze, Mukama wange nkebera, we siteredde nyamba, we neebase Mukama nzuukusa, we nzuukuse nnyimiriza, we nnyimiridde Mukama nyweza, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Onyambe ayi Mukama, onyambe ayi Mukama, ontondemu omutima omuggya, omutima gwange oguliko amasavu, endowooza zange eziriko amasavu, amaaso gange agaliko amasavu, olulimi lwange luliko amasavu. Mukama, luseereraseerera ne luntwala eri gye ssaagala. Waliwo etteeka eriddemu eritudde munda mu nze erinkozesa bye ssaagala. Nkwegayiridde ondokole ku lw'ekisa kyo, ondokole mu bubi bwonna. Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, omuliro gwo Mukama gumpitemu, omuliro gwo gumpitemu Mukama. Nkwegayirira Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, omuliro gwo Mukama nge gutukuza endowooza yange, omuliro gwo gutukuza ebigendererwa byange, omuliro gwo gutukuza ebigambo byange, omuliro gwo gutuukiriza omutima gwange, kubanga oyogera n'ogamba nti ekyonoono omuntu tekiva bweru, naye kiva munda mu ye. Ebinnyonnona tebiva bweru, sirina kye ndigenda kwekwasa, bw'ate abakola bwe biti Mukama be babindeetera. Nze kennyini, nze nina ekizibu, diringa nange. Nkwegayirira Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Oba omukozi wa zaabu oba ffeeza, asobola okusaanuusa bw'alabamu ebitateredde n'addamu n'asaanuusa. Biri ebitateredde ne bisobola okuvaamu n'alyoka abumba, nange mmumba Mukama, betenta omutima gwange. Buli kitatuukiridde mu nze, nkwegayirira kinzigyemu nga nkyalina obudde. Oyogera n'ogamba Mukama waffe, gwe kennyini wayogera n'ogamba nti amaaso ge gaba gakuleetera okwonoona gaggyeemu. Omukono gwe guba gukuleetera okwonoona gutemeko. Mukama, ntemaako byonna, ntemaako byonna ebinnemesa, ntemaako byonna ebinnemesa oggulu, ntemaako byonna ebinnemesa obulamu buli obutagwawo, ntemaako byonna ebigenda okunsubya engule. Nkwegayirira ayi Katonda wange, kubanga bwe nnaava mu mubiri guno sijja kubeera na mukisa mulala, bwe nnaava mu mubiri guno sigenda kuba na mukisa mulala. Nkwegayirira onsaasire Mukama wange, nkusaba onsaasire Mukama wange. Tongoba mu maaso go, tongoba mu maaso go, tongoba mu maaso go Mukama wange. Nkwegayirira, kale nnyamba buyambi, kale nnyamba buyambi ku lw'ekisa kyo. Kale nzijukira ayi Mukama wange, jjukira obulokozi bwo, jjukira Sayuuni bw'oyogera
Najjukira Sayuuni, najjukira Sayuuni, najjukira Sayuuni. Yesu wange omwesigwa, nsaba ebigambo by'akamwa kange n'okufumitiza kw'omutima gwange bisiimibwe mu maaso go. Kansiimibwe mu maaso go nneme okubaako ekyokunenyezebwa. Nneme okubaako ekyokunenyezebwa. Bwe ndituuka mu maaso go nga mpera. Bwe ndituuka mu maaso go nga sirinako kyakunenyezebwa, nkolaako nga nkyali mulamu. Nkolaako nga nkyalina omukisa okutereeza. Omwoyo wa Mukama nsaba ekisa. Nsaba ekisa kimbeerera omusana. Nsaba ekisa kinkubira ekkubo. Nsaba ekisa kinkubira oluwenda mwe nnina okuyita. Nsaba ekisa ekirutambuliramu. Nsaba ekisa ekitambulira mu makubo go. Nsaba ekisa ekinywerera mu kkubo lyo. Mukama we nnina okusirika nsirike. We nnina okwogera njogere. We nnina okuyimirira nyimirire. We nnina okudduka nziruke. Mukama nkusaba ompe ekisa. Gulawo amatu gano nkuwulire. Gulawo amaaso gano nkulabe. Gulawo endowooza yange ntegeere by'oyagala. Ebigere byange bino byongeremu amaanyi Yesu. Emikono gyange gyongeremu amaanyi nkole nga bw'oyagala. Olulimi lwange lwokye omuliro gwo nsobola okwogera nga bw'oyagala Mukama wange. Isaayi emimwa gye tegyali mirongoofu bwe yakulaba. Buli we yeeyongera okusemberera n'alaba nga talongoose. Bayibuli egamba nti malayika n'ava n'abuuka n'agenda ku kyoto n'aggyayo magalo. N'aleeta omuliro. N'amuyisa ku mimwa gye n'amugamba kati olongoose. N'alyoka amutuma. N'olyoka omutuma n'omugamba genda obeere nnabbi eri abantu bange. Yesu nongoosa ebigambo byange. Nongoosa omutima gwange. Kwegayirira Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Saagala kusigalira, saagala kuswazibwa, saagala kuswala mu maaso go, saagala kugobebwa. Oyogera n'ogamba nti bangi bagamba Mukama wange, naye ndibeegaanira ku lunaku luli olw'omusango ng'ogamba sabamanya mmwe abaajeema. Be wagoba baali bantu nga nze. B'onoogoba bajja kuba bantu nga nze Mukama. Baali babuulira enjiri nga bakola n'ebyamagero n'ebisinga bye nkoze, naye onoobagoba. Saasira Mukama wange, nkwegayirira ku lw'ekisa kyo. Ndabye ekisa mu maaso go Yesu, nkwegayirira. Nyamba nneme okugobwa mu maaso go. Ntamiirukusa. Ogambye nti tugenda kubeera batamiivu. Ab'omulembe gwaffe tugenda kutamiira. Tugenda kutamiira olw'emitawaana gy'ensi. Tugenda kutamiira olw'amasavu g'ensi. Ngema eri obutamiivu. Ngema Mukama wange, ngema nze n'ennyumba yange. Gema ekkanisa yo. Tugeme okutuggya mu tulo Mukama. Obw'obusaale Sitaani bw'atukuba ne twebaka. Bw'atukuba ne tuzimeera. Bw'atukuba ne tuzikira. Tugeme ayi Mukama eri okukala kw'omwoyo. Tugeme eri okukemebwa. Tugeme eri obusaale bw'omulabe. Tugeme eri obubi. Tugeme tulokole mu bubi bwonna. Tulokole mu bubi ayi Mukama. Tulokole mu bubi bwonna. Tulokole mu bubi. Tulokole mu bubi Mukama, totutwala mu kukemebwa. Obubi bwonna Sitaani bw'abadde akuba mu maaso gaffe, bwe tutalaba ne bwe tulaba. Tubuuse emitego tutumbize otuyiseewo ku lw'ekisa kyo. Ngema mu kigenge ky'otulo. Ngema mu kigenge ky'otulo Mukama. Tugeme mu kigenge ky'otulo. Tuleme okwebaka. Ogambye tutambule ng'abatambulira mu musana. Tutamiirukuke kubanga zino ennaku mbi. Twegulire ebbanga, twegendereze. Mukama nkwegayirira. Ng'obubi buyita. Sooka onteekeko akabonero, omponye.
teekako akabonero buli mulembe olina b'owonyaawo. Mukama ateekateeka, nteekateeka ku lw'olunaku olwo kuba simanyi bbanga lyensigaza. Simanyi bbanga lyensigaza Mukama, laba ensi. Laba ensi egenda kutegana. Ogamba nti ensi egenda kutegana nnyo. Ensi egenda kunoonya nnyo ebyamasavu. Bangi bagenda kwerabira, oyogera n'ogamba nti n'abalonde. Yesu nkwegayirira. Nkusaba Ayi Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Tongoba mu maaso go. Tongoba mu maaso go. Mukama wange nsabira baganda bange bonna abawulira obubaka obuyita mu kamwa kange. Bakyalire Ayi Mukama wange obanyweze. Yonna gye beebakidde bazuukuse. Taayize endowooza zaabwe, taayize emitima gyabwe. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tutaayize. Tutaayize tuleme okuwaba, bwe tuba tuwaba tutaayize. Mukama wange tuteekemu ekitimba kyo waakiri tulobe, teteekemu eddobo ly'otulobe otuggyeyo. Ale nteekamu eddobo ly'onsaasire. Ekisa kyo kinnoonyeyo kinteekemu eddobo kinkomyewo gy'oli. Kinkomyewo ku bigere ebyo, kinkomyewo mu kkubo lyo Mukama. Lekako surveillance y'omwoyo wo, nga buli we ŋŋenda oli nange, nga buli we ntambula oli nange Mukama wange. Nneetaaga Mukama, ku nsi tulina GPS. Ku nsi tulina GPS. Buli muntu w'aba atambula nga gy'alaga tamanyiyo, nga tamanyi kkubo gy'alaga. Abeera ne GPS emulagirira. Era luvannyuma atuuka kasita aba ng'alina connection. Kwegayirira. Beerera GPS Mukama wange. Beerera GPS nkwegayirira. Communication zonna z'oyogera nange nzijjukire nga ntambula. Yesu nsaasira nkwegayirira. Yesu nkomyawo mu maaso go. Nkomyawo mu kkubo lyo. Tumira ekisa kyo, tumira ekisa kyo kinnoneyo. Ekisa kyo kinzuukuse. Yonna gye mbadde neebakidde. Yonna gye mbadde nambaalidde. Yonna gye mbadde nagwa. Ogamba mu kigambo kyo nti jjukira gye wagwa okomewo. Jjukira gye wagwa okomewo. Jjukira gye wagwa. Mukama nsaasire. Nze ne baganda bange abakunoonya. Mukama wange twaleka byonna. Twaleka okunoonya ebyensi. Twaleka okunoonya ebiggwawo ne tugamba katunoonya obwakabaka bwo. Kubanga ggwe tolimba, toli mwana wa muntu kulimba yadde okwejjusa. Twakkiriza ne tugamba Mukama tugenda kunoonya ggwe. Laba tukunoonya Ayi Mukama. Laba tunoonya obutuukirivu bwo Ayi Mukama. Laba tunoonya obutuukirivu bwo tusaasire. Tukomyewo Ayi Mukama, tukomyewo ku bigere ebyo tuzuukuse. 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 Tuyambe tukozesa obudde bwaffe nga tubukozesa bulungi kubanga ennaku ziweddeyo. Tuyambe tulongoose ebisigadde kubanga ennaku ziweddeyo. Omwoyo wa Mukama tuyooyoote. Omwoyo omutukuvu nkusaba onjooyoote, nze nkwegayirira. Nkwegayirira njooyoota. Njooyoota. Woba waliwo kitatuddewo ekirina kutuula kiggyeewo. Ne bwe mba nkyagala kiggyeewo. Ne bwe mba nkyekutteko kiggyeewo. Omwoyo wa Mukama saagala kusangibwa nga nnina ekimbulako. Nyamba, saagala kulaba kimbulako, nze nyamba ntaasa nga nkyalina omukisa. Mwoyo mutukuvu nyamba. Omwoyo omutukuvu nyamba. Nyamba nyweza obulokozi. Nyamba nyweza obulokozi. Kubanga tewakubibwa muggo lwa bwereere. Tewafumitibwa lwa bwereere. Waliwo omuwendo ogwangula nyamba ngukuume. Waliwo omusaayi ogwangula. Waliwo ensonga lwaki nagulwa. Waliwo ensonga lwaki natondebwa.
Nyamba ntuukirize ekyo ekyandeesa ku nsi Mukama wange. Nsaba ebikozesebwa, nsaba amaanyi, nsaba okunywezebwa, nsaba ekisa, nsaba okusaasira kwo, nsaba okunywezebwa mu ggwe Mukama wange. Waliwo ensonga, buli lunaku ogenda kulumbuuzaako bye nakolerako, buli katikiti ogenda kumbuuza kiki nakola, nkwegayirira. Nyamba nkozesa obudde bwange, nga mbukozesa n'amagezi, nkwegayirira. Buli levo gy'ontuusaako nyamba mbala ebibala byayo. Nkwegayirira Ayi Katonda wange. Buli levo gy'ontuusaako waliwo ebibala by'ogenda okunsaba. Nkwegayirira onyambe mbala ebibala bya buli levo gy'ontwalako. Buli bibala bya mulimu gw'ompa, buli bibala bya bigambo bye nsoma, buli bibala bya kintu Mukama, buli bibala by'abantu be mbuulira, nkwegayirira ompe ebibala. Nyamba Ayi Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira omuleme okuviiramu obwereere. Nneme okugobebwa mu maaso go nga nalina omukisa okutereeza ne sikola. Omugagga eyali mu Geyeena yakaaba n'agamba kale waakiri bampeeyo omukisa gumu, nzireyo neenenye kale waakiri ndabule baganda bange. Ne bagamba tekikyasoboka, obudde bwaggwayo tekikyasoboka. Omukisa gwali gumu, Mukama nnyamba. Buli kaseera mbeere nga nejjukiza, buli kaseera buli we mba neebaka nzijjukire. Waliwo olunaku lw'omusango, waliwo olunaku lw'embalirira, nkwegayirira. Nkebera nga nkyali wano, ndongoosa nga nkyali n'omukisa. Ngema Mukama wange nga nkyali n'omukisa. Nyamba nkebera nnenya nga nkyali n'omukisa ogukyuka. Ompa omutima omuggya Ayi Mukama. Ompa omutima omuggya Ayi Mukama. Ompa omutima omuggya Ayi Mukama wange. Nsa endowooza yange, nkufaanane nkole nga bw'okola, nkyawe by'okyawa, nnuubirire by'oluubirira, nkola obutuukirivu bwange n'okutya n'okukangana. Nneme kukola byangenze bye ŋŋungizzaawo, naye nkola ebyo by'oyagala mu kiseera ekituufu, mu kifo ekituufu. Ayi Omwoyo wa Mukama, sikyalina kyenkubanja, gw'obanja nze. Ebbanja likyannemye okusasula. Buli we ntuuka ndaba nga nze ate ndi bubi. Nkwegayirira onsaasire, nkwegayirira onnyambe Ayi Omwoyo wa Mukama. Buli levo gye ntuukako omusana gwo ne gunjakira, nga ndaba nti sinnatuusa, onnyambe. Ompe enjala empya, ompe ennyonta empya ey'obutuukirivu, kubanga gw'obanja butuukirivu bw'otubwayogera. Ndigenda kukyekwasa nti saakiraba saakimanya, tisaakibuulira n'okibuulira n'enkyogera. Mukama nnyamba nyweze obulamu obutaggwaawo, nyamba nyweze obulokozi. Oba omuyaga guzze kale waakiri kye mba nsigaza, oba nkubiddwa byonna babitwale naye nsigaza obulamu obutaggwaawo. Nkwegayirira byonna waakiri bigende kale, byonna waakiri kale bigende, naye nsigaza obulamu buli obutaggwaawo, nsigaza engule ey'obulamu obutaggwaawo. Nyamba nyweza Ayi Mukama wange. Kwata omukono gwange nze ne baganda bange, kwata ebigere byaffe obinyweze, otutolose eri obusungu obujja, ntolosa eri ekigenge ekijja, ntolosa eri obukalu bw'omwoyo. Nkweka wantu munda mu lwazi Mukama, yingiza wali w'oteeka bw'oyagala. Abo abanoonya amaaso g'emisana n'ekiro nange ngattaako, nange ngatta Kristiyo. Ayi Mukama wange, nkwatibwa ekisa. Nyongera okutya. Mukama nnyongere bulijjo okutya, nve mu kitiibwa nga nzira mu kitiibwa, nve mu kisa nga nzira mu kisa, nve mu kukwagala nga nzira mu kukwagala. Nkwegayirira oyogera n'ogamba nti mu nnaku ez'oluvannyuma abantu baliba tebaagaliza,
abantu bali beesalamu, abantu bajja kubanga balina ekifaananyi ekitya Katonda naye nga beegaana amaanyi ge. Onsaasire Mukama wange, nze nzize kubanga nkimanyi sirina maanyi ku bwange. Mukama nzize kubanga nkimanyi sirina maanyi ku bwange. Nyambaza amaanyi ku lw'ennaku zino eziweddeyo. Nyambaza amaanyi. Abaganda bagamba mbu obwato bufa magoba, nga bategeeza nti omuntu w'aba anaatera okutuuka awo waaviiramu, bwa disqualifying, bw'annyamba. Yesu nkwegayirira. Kale ebirala tobinkolera naye nnyamba. Mukama nkwegayirira ku lw'ekisa kyo nnyambe. Waliwo obulamu bwe nduubirira obumanyi. Waliwo obulamu bwe ntakamanira obumanyi. Oyogera n'ogamba nti ensi eno erimu ennaku naye mugume kubanga nze mpangudde. Ogamba nti singa tekyali kituufu nti waliyo ebifo sannandibagambye. Ngenza okubateekerateekera ebifo eyo gye ndi nammwe gye mujja okubeera. Mukama wange, njagala kutuuka ku bulamu obwo. Njagala kuyingira mu kifo ekyo. Njagala kutuula mu kifo ekyo kye wantegekera. Njagala kutuula nange ntuule w'otuula. Nange ndabikeko mu maaso go nga nsaanidde. Oŋŋambe ekyokoze bulungi omuzaana omulungi. Kyange oyingire mu mbaga yange. Mukama wange, omugole ku nsi w'abatannaba kugenda wabba bamulongoosa. Tagendayo ng'alabika bubi. Nanza tandikira ku mutwe gwange. Tandikira ku ndowooza yange. Kwata amaaso gano oganaaze Mukama. Kwata amatu gano oganaaze Mukama wange. Kwata omumwa guno ogunaaze n'olulimi lwange. Omutima guno gunaaze gutukuze. Byonna ebitasaanidde obiggyemu. Ebigere byange obinaaze Mukama. Emikono gyange oginaaze. Kwegayirira Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Nkolaako sajja lye bale baakiri. Kale nkolaako sajja lye Mukama. Kale gubikula omutima oggyemu ebitasaanidde. Kale bikula omutwe guno oguggyemu ebitasaanidde. Kale Mukama wange nnyamba onsaasire. Mukama wange ekyetaagisa gw'okimanyi nnyamba. Nyamba nga mmeggana n'ekibi mpangule. Nyamba nga mmeggana n'ensi mpangule. Ompe ekisa ekitumbiira Mukama. Ompe ekisa ekisirika we nnina okusirikira. Ompe ekisa ekyogera we nnina okwogerera. Ompe ekisa Mukama ekisaba we nnina okusabira. Ompe ekisa ekikola we nnina okukolera. Yesu nnyamba mbeere mu tayimingi yo. Kangwe mu kwagala kwo ngudde wano mu maaso go. Ngudde wano w'oli, ngudde wano w'oli, ngudde wano w'oli Mukama wange, ngudde wano w'oli. Ngudde wano w'oli awali ekisa kyo. Ngudde wano w'oli awali okusaasira kwo. Ngudde wano w'oli ku bigere byo nnyambe. Ngudde wano w'oli Mukama wange. Leka ekitangaala kyo kimpitemu. Leka omuliro gwo gumpitemu. Leka obutuukirivu obwo bumpitemu. Leka endabirwamu yenkebere. Byonna ebitatuukiridde mu nze kale biveemu. Yesu nnongoosa. Yesu nnongoosa nze ne baganda bange. Nnongoosa nze ne mikwano gyange. Nnongoosa n'abakkiriza Mukama bonna. Tuzuukuse mu tulo mwe tuli, tuzuukuse. Tuzuukuse. Tuzuukuse Mukama wange. Fuuwa eŋŋombe amatu gaffe gawulire. Fuuwa eŋŋombe amatu gaffe gawulire. Bwe twali abato nga batuzuukusa nga tetuwulira, nga batuyiira n'amazzi. Kale tuyiweeko amazzi g'Omukama otuzuukuse. Kale tusikeeko ebikuuta bye tubadde twebisse. Kale tujje mu comfort zone naye katuzuukuke. Tuddemu tuyimirire mu bifo byaffe. Otusange nga tweteeseteese. Otusanze nga tukola. Bayibuli egamba nti alina omukisa oyo omukozi Mukama we gw'asanga ng'akola. Bonna abataatuuka baali beebase. Bonna abataatuuka baali tebeeteeseteese, baali tebatunula. Yesu nnyamba.
Wakiba kale nga kyekisembayo ky'olina okunkolera ky'osobola okunkolera nze Nzuukusa ne baganda bange ne bannyinaze. Mukama tuwalula otukomyewo, tuwalula otukomyewo mu kitiibwa kyo. Twambaze amaanyi ag'ennaku ez'oluvannyuma, twambaze ekisa eky'ennaku ez'oluvannyuma, twambaze otuyise mu kaseerezi, twambaze otuyise wanaawazibu, twambaze otuyise mu kukemebwa. We twetaaga okuyimirira tuyambe okuyimirira. Waliwo ebifo we tulina okunywegera okubonaabona nga kugenda kutuviiramu obutuukirivu. Tuyambe tuleme okudduka, tuyambe tuleme okuseebengerera, tuyambe tuleme okwemulugunya, tuyambe tuleme okukoowa. Abatusooka tebaakoowa, baafubanga buli lunaku, baakunukkirizanga buli lunaku, baakikwatanga buli lunaku, baaluubiriranga buli lunaku, baakaabanga. Bayibuli egamba mu Bebbulaniya nti Mukama waffe yakaabanga n'asinda n'awanjaga eri gwe yali asobola okumulokola ku musaalaba, eri gwe yasobola okumulokola mu maanyi g'omubiri. Nange nkukoowoola ku lw'obulamu bwange, nkukoowoola ku lw'abaganda bange. Yesu, ekigambo kyo bwe kijja tekijja nga kyereere, ereka amaanyi agakigoberera, ereka amaanyi agakiwerekera. Mukama, amaanyi ago agali mu kigambo kyo agasikeyo, agasikeyo abaganda bange ne bannyinaze, agabasika abo abawulidde abakkiriza, agabasika abo abakkiriza okuva mu tulo, agaddeyo bonna abadde bawulira nga tebalina maanyi gayimuka. Nkwegayirira ekisa kyo kinnoneyo, ekisa kyo kitunoneyo, kimpunyirize gye mbadde ngudde Mukama. Ekisa kyo kimpunyirize gye mbadde, kibeere Mukama nga GPS kinnoonyeeyo gye ndi, kizigeyo kinkomyewo, kimbalwe kinnyingize ku lyato, kinnyingize mu kyombo, ayi Mukama wange kinnyingize obulamu obutaggwaawo. Nsaba ekisa eri baganda bange Mukama wange, kwegayirira, kwegayirira. Waliwo abatakyasobola kusaba, nga nze sikyasobola kusaba, sikyasobola kusoma Bayibuli nsaasira. Nyamba, mpa ekisa Nzuukusa, nsobole okukola okwagala kwo olina okukolera. Eddoboozi lyo ndiwulire, ompe ekisa ekikola, ompe ekisa ekigonda, nneme okutambulira mu kibi, nneme okutambulira mu bujeemu, nneme okutambulira Mukama ng'etaata mu nzikiza, kuba abatambulira mu nzikiza tebamanya gye balaga. Ekigambo kyo kakimberera omusana, amagumba gange gongeremu amaanyi. Nkwegayirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu, onnyongere ekisa ekiyimirira, onnyongere ekisa ekiyimirira, onnyongere ekisa ekiyimirira, onnyongere ekisa ekiyimirira. Emikono gyange ogyongera amaanyi, ebigere byange obyongera amaanyi, omutima gwange ogwongera amaanyi, endowooza yange ongize bujja. Yesu, nkwegayirira, nsaba amaanyi, nsaba amaanyi okuva mu ggulu, nsaba amaanyi okuva mu ggulu, nsaba amaanyi okuva mu ggulu, nsaba amaanyi okuva mu ggulu. Ekkanisa y'omu Uganda gyambaza amaanyi, ekkanisa y'omu Uganda gyambaza amaanyi. Mukama, twambaza amaanyi, twambaza amaanyi amapya tusobole okuyimirira, twambaza amaanyi amapya tusobole okutambula, twambaza amaanyi amapya tusobole okutunula, twambaza amaanyi amapya tusobole okukola. Waliwo abamu ku ffe Setaani yatukuba ebigenge, abamu yatukuba ebizikiza, abamu yatusiba kandooya. Yonna oyogedde n'ogamba mu Isaaya 5:2, weesumulule enjegere ziri mu bulago bwo, yimirira weekunkumuleko enfuufu Sayuuni. Mukama wange, sindika amaanyi, twenyanyamule Mukama tuve mu tulo, sindika amaanyi Mukama, sindika Mukama wange taata ekisa, sindika Mukama wange taata amaanyi. Erinnya lya Mukama waffe Yesu, nkwegayirira Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Fuuwa akagombeko Mukama, fuuwa akagombeko kayite, kayite Mukama wange mu streeti za Kampala, katuukeko e Masindi Mukama, katuuke e Mbale, katuuke e Jinja Mukama, katuuke Mukama wange taata eggulu, akagombeko katuuke Mukama, e Wakiso katuuke, akagombeko katuuke e Mukono Mukama, akagombeko okuzuukusa ekkanisa eri mu Uganda Mukama.
katuuke Mukama ng'etaata mu kyondo kya Buwalabu, bonna abaliyo nga beebase, abali mu Australia nga beebase, abali mu Europe nga beebase Mukama, abali mu Africa nga beebase nkwegayirira. Akagombe ko Mukama ng'etaata kakazuukuse. Waliwo abali mu Canada, waliwo abali mu USA Mukama, waliwo abali mu South America, Central America Mukama, waliwo abali mu Caribbean nkwegayirira. Akagombe ko Mukama ng'ekatuzuukuse ffenna gye tuli mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Akagombe ko Mukama katuzuukuse, tweteeketeeke ng'omugole tannatuuka, twerongoose ng'omugole tannatuuka, tutereeze ebitateredde ng'omugole tannatuuka, tuyooyootebwe ng'omugole tannatuuka, mu linnya lya Yesu. Otwambule byonna Omwoyo wa Mukama ebitasaanidde munda mu ffe, otwambule Mukama, otwambule enziina ez'obutali butuukirivu, otwambule enziina ez'obujeemu, otwambule enziina Mukama. Ayi Katonda wange, nywambaza Mukama, twambaze amaanyi, Mukama twambaze ekisa, Mukama twambaze obutuukirivu. Leka tutuukirire mu ggwe ku lw'ekisa kyo. Tuyimirire Mukama tunyweze ebisigalidde. Oyogera n'ogamba Mukama ng'etaata. Tutusabe ggwe Katonda atama, buli muntu yenna awubadde aweebuse mu magezi, asabe Katonda atama. Nkusaba Katonda ajjudde ekisa n'okusasira, otuwa amagezi engeri y'okutambulamu, kubanga ogambye tutambule nga twegendereza. Twetaaga amagezi okusobola okutambula nga bwe tulina okutambula, okwegendereza, okutegeera n'okumanya. Tusabe ekisa kya Katonda kyegatte ku kkanisa y'Omukama. Tusaba ekisa kya Katonda kyegatte ku baana Mukama ng'etaata, ab'obuwala n'ab'obulenzi abasazeewo okunoonya, abasazeewo okutegeera. Yimusa omulembe omupya Mukama, yimusa ekisa ekipya Mukama, yimusa ekitiibwa ekipya Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twambaze ekitiibwa kyo, twambaze okumasaamasa kwo, twambaze amazima go, twambaze obulungi bwo, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twetaaga ekisa ekipya, kitugolokose, ekisa kyo kitugolokose, ekisa kyo kitugolokose Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuyimuse Mukama ng'etuyimirire, tusimbe ku lwazi Mukama, tusimbe mu buyinza bwe tulina okutambuliramu, tutumbize Mukama ng'okusinga omulabe waffe, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twambala ebyokulwanyisa eby'omwoyo, twambala seppewo y'obulokozi, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tukwate ekitala eky'ekigambo kya Katonda, tukwate ekyekifuba Mukama eky'obutuukirivu, Mukama ng'omusipi ogw'amazima, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Engabo Mukama ng'etaata ey'okukkiriza, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Engato Mukama ng'ey'enjiri ey'emirembe, Mukama ng'etaata tuyimirira mu kusaba, tuyimirire mu kigambo, tuyimirire mu maanyi, tuyimirire mu kitiibwa, tuyimirire mu buyinza bwo, tuyimirire mu mazima go, mu linnya lya Yesu. Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, tukuwanjagira Mukama wange, nyeenya emisingi gy'emagombe, buli abadde atudde mu ndamu zo Mukama ng'etaata aveeyo, tuzuukize Mukama otujje mu tulo, tuzuukize otujje mu tulo Mukama, tuzuukize otujje mu tulo Mukama, zuukusa bonna Mukama abakulembeze, zuukusa bonna abali injured Mukama. Tuyimirire Katonda ng'etutunule bakabaka w'abakabaka, tukuume ebisenge bya Yerusaalemi, kubanga oyogera n'ogamba nti ekkanisa eno ey'oluvannyuma egenda kuba y'amaanyi okusinga ekkanisa eyasooka. Mukama ng'etwambaza amaanyi, twambaza amaanyi. Nsaba amaanyi okuva mu ggulu, nsaba obukuumi bwa malayika, nsaba omusaayi gwa Yesu Mukama nge gutwetoolole, omusaayi gwo Katonda wange gutwetoolole, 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 guteekeko akabonero ku byenyi byaffe, guteekeko akabonero ku mifuubeeto gy'emitima gyaffe, ku mifuubeeto gy'endowooza zaffe, ku mifuubeeto gy'akamwa kaffe, tusobole okutambula nga Katonda bw'ayagala, tusobole okuyimirira nga Mukama bw'ayagala, kubanga oyogera n'ogamba Mukama wange, buli anaakowoola erinnya lya Yesu, buli anaakowoola erinnya lya Yesu anaalokolebwa. Okukoowoola Mukama waffe, tugulirewo eggulu, tugulirewo ekitiibwa kyo, tugulirewo okwagala kwo, tutegeeze amakubo go, tusomese okwagala kwo,
tusobole okutambuliramu. Otuwe ekisa Mukama, otutondemu omutima omujja, tondaamu omutima omujja ayi Mukama, era ozze bujja emmeeme yange, ozze bujja omutima gwange, ozze bujja ebigendererwa byange, nsobole okukola nga bw'oyagala, ntambule Mukama nge Taata mu sync naawe, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama nge Taata nga tutambula ng'eggulu bwe lyagala, nga tukola ng'eggulu bwe lyagala, nga twegendereza ng'eggulu bwe lyagala, nga twogera ng'eggulu bwe lyagala, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekyo ekisa ekyali ku Mukama waffe, ekyo ekisa ekyali ku Basawulo, ekyo ekisa ekyali ku Pawulo Mukama, ekyo ekisa ekyali ku Badawudi Mukama, ne balala abaatusooka Mukama waffe, leka kitwebungulule, leka kitambule naffe, leka kibeere naffe, leka kitwegatteko, leka Mukama nge tukirye, leka tukifuuke, leka Mukama tukyambale, leka Mukama nge tukirye, leka tukikuse. Nkwegayira mu linnya lya Mukama waffe Yesu, okutuukirira kwa Katonda, obujjuvu bwa Mukama waffe Yesu kabutuule munda muffe Mukama, enserekerawo okulaba ffe naye erabe ggwe. Nkwebaza ggwe Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, nkugulumiza ggwe Katonda ow'amaanyi n'ekitiibwa, nkusaba otugeme eri obubi bwonna, nkusaba otugeme eri obubi bwonna, otugeme Mukama ng'eri ekigenge ky'obujeemu, otugeme Mukama ng'eri ekigenge ky'okwebaka, otugeme Mukama ng'eri ekigenge ky'obwebafu. Mukama wange tugeme Mukama eri obujeemu, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuluŋŋamye mu makubo ge tulina okutambuliramu, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nsabira baganda bange ne bannyinaze bonna abalaba n'abawuliriza Mukama, mbasabira ekisa, mbasabira ekisa ekyo abaatusooka kye baalegako. Mukama wange kitufukire Mukama mu mulembe gwaffe, tusobole okutuukirira, kubanga ogambye ogenda kukomawo ng'abalala beebase. Ffe katutunule Mukama wange, ffe katutunule mu linnya lya Yesu, tuwanirire ku lw'ekisa kyo, tuluŋŋamye ku lw'ekisa kyo, betente emitima gyaffe tukufaanane ku lw'ekisa kyo, tukyuse tukufaanane ku lw'ekisa kyo Mukama. Tetwagala kusuba bulamu butaggwaawo, tetwagala kusuba bulamu butaggwaawo, tetwagala kusuba ngule eri Mukama wange ey'ekitiibwa, mu linnya lya Yesu. Tuyambe Mukama wange tukuliraane, tutuuke mu kifo kiri we tulina okutuuka Mukama. Tutambulire mu kukkiriza, kubanga awatali kukkiriza tewali asanyusa Katonda. Tuyambe tutambule mu butuukirivu, ng'otuwadde amaanyi okutuukiriramu ggwe mulembe gwaffe. Abamu bagamba tebisoboka, naye ffe tukkiriza, oyogera n'ogamba ekitasoboka eri abaana b'abantu kisoboka eri Katonda. Mukama nkwebaza, nkwebaza Mukama wange Taata Kabaka bakabaka, kubanga oli mulungi, n'okusaasira kwo kubeerera emirembe gyonna. Owooluganda nkwebaza nnyo olw'okusaba wamu nange. Yongera okusabira mu nsonga eno, Mukama ayongere okukuzuukusanga ggwe, ayongere okuzuukusa ekkanisa. Bw'oba mu message ewedde olina by'olabyemu by'otiikinze n'oteekako sitanogaa, kino nkyakibulamu, kino kikyabulamu, ekyo kyennyini ky'oba osabiramu, Mukama agenda kuwa ekisa. Mukama waffe akunkumira akunjagalire, mu linnya lya Mukama waffe Yesu.